Kachuka parliament ya kalondola ebyobusuubuzi katesitese okugenda ko mu wumula nga kyeteekerateekera okwanja ebbago erinaakuuma eddembe ly'abantu be baguze ebyamaguzi eriyitibwa Consumers Protection Bill ly'omwaka 2022 erisuubirwa okutaasa omuntu wa bulijjo alivulwa entakera ng'aguze ekitajja mu ssente ze. Mu kubwayira obuli mu bbago eryo mulimu okugunjawo akakiiko akagereka emiwendo gy'ebintu akamanyiddwa nga Price Review Board ng'omusuubuzi okwongeza ebbeeyi y'ebintu okuva ku eyo eyagerekerwa mu mateeka alina okusooka okunnyonnyola akakiiko kano ensonga kw'asinzidde okwongeza ebyamaguzi. Mu kawaayiro kano era abasuubuzi tebakkirizibwa kwongeza bbeeyi y'ebintu kusukka muwendo ogwo oguba kukanyiziddwako n'ebirala bingi. Bino byanjuddwa abaka abatuula akakiiko ka Paalamenti ak'ebyobusuubuzi bakulembeddwamu ssente w'akakiiko omuyina empaka ng'abategeeza nti enteekateeka zonna ziwedde ku lw'okubiri ssabbiiti ejja. Baakusaba Paalamenti ebakkiriza bagendeko mu luwummula basobole okwewa obudde okuba tooki mu bbago eryo n'okunoonyereza ku nsonga ezitali zimu. Amateeka gano agaliwo mu ggwanga saawa zino gali sikatadde, omuntu wa wansi kizibu nnyo okugasoma. So tuvuddeyo nga twaga kuleeta etteeka lya consumer protection okugagata gonna mu kintu kimu mu bbago lino lye tuyita consumer protection law. Eno bill already motion eri ready, draft bill eri ready, ku lwokubiri next week tugenda seeking a leave floor ya parliament tulioke tutandike okuprocessing eno bill. Mbako mchalo wa district ya Gomba Slivia na yebale ya gambia nti ensonga esinga obukulu jibatunuli denyo yeyebio bulamu kubanga mseta chino waliwo amaduka agatunde eddagala abantu libakozesa mu kwejjanjaba nenga oluusi eddagala libali ayitako endala libafube fufulufu ekintu ekyobulabe ennyo eryobulamu bwabannayuganda. Abakulembeze b'okubizinga by'ebusinga bakulembeddwamu ssente wabwe Charles Ssenkandwa Mukalazi bakukulumidde nnyo gavumenti olw'okuba kibayisa obusente obutinninya obaweebwa okukola emirimu ekibaviiriddeyo okusigalira ddala emabega. Mukalazi abadde mu nsikano n'abakulembeze ba disitulikiti ya Wakiso n'ategeeza nti embeera gyebakoleramu mbi nnyo ku bizinga, enguudo zaawomogoka dda kati baagala baweebwa ensimbi ezisinga kugombola endala zonna kubanga entambula y'ewaabwe ya buseere. Sente olusi zebe wadde amagombolola amalala zezimu ne zewa busi sabu kaunti naye ng'ate busi sabu kaunti emitendera gy'okubeera ng'ekola gyanjawulo okusinziira ku magombolola amalala ne nga sente ziba ntono kisooka nga tutambuza ebyuma kwe tubijja ku district biina okutuuka ku mazzi ate bisomoke amazzi bituuke awagenda okulimwa enguudo. Ffe ku sente ezo eza road fund ate kwe tujje sente ezikozesebwa feri okugula amafuta gaayo okusaabaza ebyuma ebyo tugenda okutuuka eri ku miliyoni 2.7 ng'obwedde miliyoni 10 teziriiko zigenze mu mafuta ne mu ba operators ati nekituzibwaliza emirimu. Mukalazi era asabye disitulikiti Wakiso ekwatagane ne kitongole ekyayunula babayambe bafune ku nguudo ezeegasa. Obo kubanga sente ziba zisigadde ntono nnyo bwe tubanga twali tutajetinze okukola kilomita 13 kiba kitegeeza tugenda kukola ko kilometers 5 zokka mu sente ezo kati ebitundu ebirala byonna ne bibeeranga tebikoleddwako ng'obuguudo busigala nga butono. Ku kizinga kyange ekyokubiri ngo zijeeko ekyebusi kiri ekyezinga ekyenguudo ezimu tugulawo nzigule district ebbanga ddene nnyo kasooka ekizinga ekyo kibeerawo tetwalangayo gureda. Sente wa disitulikiti Wakiso Dr. Matia Longabwanika atangazza nti obuzibu bwonna buvudde ku gavumenti ya wakati okutwala Wakiso nga disitulikiti endala zonna ez'ebyalo n'egiwa obusente obw'olusuluugi. Wabula akulira ebyenguudo mu disitulikiti y'enginiya Samuel Mwesigwa asinzidde awo n'akakasa nti balina enteekateeka ey'okuzimbira ebizinga ebyenguudo oluguudo olubagatta ku ggombolola y'e Kasanje nga bayitira e Bubebbere. Ggombolola eyo erina ebizinga 4 ebinene okuli ekizinga kye kava ennyanja kituufu zinga ne busi nga byonna byetaaga enguudo. Ng'abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu beteekerateekera ebigezo byabwe ebyakamalirizo mpaka wa Paalamenti akiikirira Kalungu West Joseph Gonzaga Ssewungu addukiridde abayizi babawadde bye bagenda okukozesa mu bigezo. Omusasi waffe Muzaffar Nsubuga katuwa ebisingawo.
Abayizi 153 mu district ye Kalungu bebagenda okutuula ebibuuzo by'ekibiina eky'omusanvu omwaka guno nga mu kitundu kya Kalungu West bali 123 mwana mbatano nga bano mbaka Sewungu Joseph Gonzaga bawadde bebagenda okukozesa mu bibuuzo byabwe gamba nga seti basobola okuyita obulungi ebibuuzo bino naddala ekigezo eky'okubala nga seti zino mbaka Sewungu Joseph Gonzaga azikwasiza abakulu b'amasomero saaka bagenda okukulira okukuma ebibuuzo bino baite ba invigilator seti zino azibakwasiriza ku somero erya Sacred Heart kya Musansala era abakulu b'amasomero mu kitundu kino eky'Kalungu nga bakulembeddwamu Semakula Joseph Bach Papankula wa owa St John's Towa saako Sebo wa Paulo owa Bulwadda Primary School ekya Mulibwa n'abalala bebazizza omubaka ono olw'okuyambako abayizi mu kitundu kino ab'ekibiina eky'omusanvu omubaka Sewungu Joseph Gonzaga bw'abadde awaayo emikebe gino yennyamidde olw'ebizibu ebifumbekedde mu masomero ag'omu kitundu kino eky'Kalungu nga kitegeerekise nti mu kiseera kino amasomero agawerera ddala 10 mu Kalungu kabuyonjo zaago zaagudde mudda erona ategeezezza nga bwe bagenda okuwalawala gavumenti bagikube mu mbuga z'amateeka olw'okugaana okwongeza abasomesa aba pulayimale omusaala. Twagala kumanya okuwa abasomesa ba sayansi ssente ezisinga aba pulayimale ennyingi abatandika sayansi nga ffe tusiibawo olunaku lulamba abasekedde bamanyina okutega nnaku bbiri taliiwo. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsuubuga muzaffaalu Ekalungu mu Buddu. Mu byemizannyo, omutendesi w'omupiira ogw'ebigere mu Uganda Poch wanuka mu butongole egasse club ya Gasogi United eri mu ligi y'ababinywera eya Rwanda. Poch wanuka okugenda e Rwanda yasoose kusulawo omulimu gw'okutendeka Busoga United ya Uganda Premier League gyalese nga agitendesa emipiira ebiri gyokka. Chwanuka alondeddwa ku mulimu guno ng'omutendesi w'ekiseera era agenda kumyukibwa Dusange Sasha. Ono yaliko omutendesi wa Bright Stars ate era yaliko omutendesi wa club ya Vipers. Ebyo nga biri bityo empaka za Premier League ebungereza ziddamu okuzanyibwa leero n'empiira etaano mu bisaawe eby'enjawulo ng'empiira egisookawo ku ssaawa 12 ezakawungeezi Nottingham Forest egenda kuzuzumba ne Brentford, Wolves ne Brighton, Manchester City ne Fulham, Leeds United ne Bournemouth, olwokusaabi n'ekitundu Everton bwe bifike ne Leicester City. Arsenal the Gunners ye kyakulembedde liigi eno n'obubonero 3-1 ate nga Nottingham Forest yeekobedde erina obubonero 9 bwokka. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Roman Tiles. Amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo. Gakolebwa Uganda Bati. Ng'olutalo wakati wa Russia ne Ukraine lukyakoya, omukulembeze wa Russia omusajja nantabwe ekibeera Vladimir Putin akkiriza 10-10 z'abantu ba bulijjo abazingiziddwa olutalo nno mu kibuga Kherson basengulwe. Ekibuga Kherson ekiri ku mwalo kye kimu ku bibuga eby'enkizo Russia biyezza kasooka olutalo nno lubalukawo era yakiteekamu n'abakulembeze abaayo kakano kikulembera omusajja omurussia Kirill Stremosov. Wabula amagye Ukraine mu nnaku eziyise gakubye emmundu ebadde ekyaludde okubaawo gazze gafunza nga gamaliridde okweddiza ekibuga ekyo muzeyi Putin alabye guli gutyo kwe kulagira abantu ba bulijjo abali mu bitundu ebyobulabe bagibweyo. Kyokka nno Ukraine ewakanyiza enteekateeka ya Putin ekayise ekazannyako okusengula bannansi ba Ukraine ku kifuba ekintu ekimenya amateeka g'ensi yonna. Agavayo gagamba nti amagye ga Russia gatandise okumyunyuula engugu nga geetegula ekibuga ekyo Kherson. Wabula babisomera mu bbaasa abamu bagamba nti buno nno bwandibeera obutego bwa Putin ng'ayagala amagye ga Ukraine geekomye ekibuga ekyo olwonna aba Russia bateekiweddeko amazzi. Ge mawulire enkya leero tukwagala nnyo ku CBS FM y'obujjajja weyongera okuyiza.